Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amanya nze Sigabwa Moreshiti. Akatutunuulire akumboozi y'omusumba eyasangiddwa n'abaana 20 nga kiteeberezebwa okuba nti nno yabadde abatukugunya. Yita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 ojja kujjanjabibwa Fredo Moli Houses Pressure Sukaali. Amanyo akaluma anamwe abasajja nkusaidi ye kisenge tabitambula bulungi itabambi kwe namba tukuwatagane kati abaana 20 basangiddwa saidi zeyo enkowe nkowe kiri ku luguudo oluva e Kampala okudda e Hoima era oba wakayitaawo ewa Kisomu Town nodda Namusera mkowe. Katika kati mumbeera bwetyo omusumba Amos Betungula. Ono munyumba mwebaba sanze emende mwabaddemu abaana 20. Katika kati poliisi yayongedde okwata abantu abalala okugatta kubali beyasooka okukwata. Yasooka nekwata Diana Ashaba neddako nekwata Caroline nayebale kati ku mulundi guneno yakutte Maureen Olishabe nekwata Janet oba Janet Komuhanji nekwata Betty Tusasira abo nebagatta kubale kati omuwendo guweze gw'abantu mukaga. Kati abaana banene abaasangibwa 20 mbutuufu tebali mu mbeera nungi. Lwakuba omusumba beyagenze maso n'okubeera nga akola statement obanga yeeyanjula eri poliisi munanga yagenze maso n'okubeera nga ategeeza nti abaana abo kuliko ababe mukaaga. Agamba kuliko abange mukaaga. Bwe bamubuuzizza abalala baani wano yagambye nti abaana be yali yabapangisiza abakozi okubalabirira era abaana abalala balina okubeera nga babakozi ababadde balabirira bano ababe. Era agamba nti bagenze okubasanga nga bateekateeka kubatwala mu ddwaliro saidi zeeyo embalala okufuna obujjanjabi. Bagambye oba yagambye nti munnange mbadde ndeeta bbaasi kubatwala bafune obujjanjabi saidi zeeyo embalala. Mu mbeera bwetyo agamba nti abaana bano omukaaga yabazaala mu bakyala 2 era bamusayigwe. Ne poliisi neesalawo neegamba kale katugende mu maaso n'okubeera nga tukuggyako omusaayi tukole DNA tukakase oba ky'oyogera kituufu oba oli mu kutumalira biseera. Bwe batyo baguddewo omusango ku file number CRB 3 8 2 3 kale babagabanyiza abamu babatutte ku poliisi yao ewakiso abalala ne babatwala ku poliisi ye Kawempe ate abalala ne babatwala awo ku poliisi ye Nansana. Lwaki bakoze ekyo? Bagamba nti nno bakoze ekyo olw'ensonga baagala kufuna obujulizi obutuufu. Jukira ono wakolera eri statement none eri baba tebasobola kweteesa. Baada basobola kuteesa nti twogere bwetuti ne bwetuti kati basazeewo babaawulemu ku poliisi za mirundi 3 nga yabagenda mu maaso n'okubeera nga banoonyereza. Awo nga tuvuddewo ne tugendako wali eri saidi zeeyo Kalagala. Munnange waliwo Abanigeria 2 abagenze maaso n'okubeera nga bakwatibwa. Kuno kuliko William Asomba Chekwebuka ne Kingsley Chika Azubuyikwe abo bakwatiddwa. Bano babavunaana olw'okubeera nga babadde benyigira mu kukusa Bannayuganda okubatwala mu mawanga omuli Buyindi, omuli Kenya, Kata ne Thailand. Baneera bwe bagenze gye babeera saidi zeeyo Kalagala basanzeeyo
enjaga nakuuma akazinga enjaga era ne lwasobola okubeera nga babijjawo okubigatta ku bino bye babasanze nabyo ebipapula ebijingirire kubanga kyalaze nti ne passipooti zaabwe zaggwaako visa zaggwaako ne kiraga nti nno mu ggwanga balimu mu bumenyi bw'amateeka. Mu mbeera bw'etyo abamu ku baataasiddwa kuliko Kirumira Kizza Isidoro Mase Amusimire ne Maureen Nakachwa. Omuntu asobola okukukusa n'akuyisa wano n'akuzeeri munnange ekintu ekitabeera kirungi. So aba Nigeria William Asombo Chekwebuka ne Kingsley Chika Azubuikwe oba Azubuikwe be bagenze maso n'okubeera nga bakwatibwa ate n'okunoonyereza nga bekugenda mu maaso. Nze sigaba mulishidde.